tiya tuteko bilioni musanvu bali abalala bagundi office ya speaker yete bilioni musanvu kubwavu bwabantu ne batwala mu parliament ne bajibako 176 billion nga naye bali mukwebaza lopuo nti akoze emirimu obukitagambika ku parliament je babye ke bilioni chikumi nsambu mukaga nga bazegabanyiza mu parliament bazi isane bazegabanya che kugambye nti obubbi obwa mafia che twabagamba toyinza kubanga oyagalize gwanga lino mutagenga abantu bonna bali mbukulembeze bwa Uganda temuyinza kubanga mwagale gwanga lino ne wankubadde mwabali bo bukulembeze mwanyaga bunyage ne muri servinga such type of people ogambye mawanda kagwa musa wayuna. Hey. Ogambi basatu atomudala. Owafe. Ani. Owafe. Owafe. Shoka gwaba fabali ko kutebuche tebuche tebuche yani nani. Mpuga. Zinya goli ogede. Ah, ate chichi. Ali kutebuche. Mbuza bubuza. Ah, zinya goli. Owakali. Gwe duli muna mwatulira. Owamwe yani aliko. Owafe. Tocha otyo kwatula nawe kati wiso. Mamanyi ansa kwezika. Owa yangani baino koba gaine gwe owafu mtegiti eh eh kwali eh kwa bilioni kugambye 19 yeze yafuna eh ne milioni rusambu ya twale milioni bilioni musambu ne milioni ne sente atenze che nagamba wanonti boba asalawo babeba gagawale babeba koleji bagagole bagagawale babere bulunje mbo jaja bwali vawo bali danga bagagambu bafuge bya struggle te babirimu kabajiriemu bakobakabeko banene bali but this is plundering taxpayers money taxpayers money nkugambye bogenda ku parliament ababaka ba parliament abeno parliament bebasinzo kuba abavu eno parliament. These members of parliament kuno kupalu babera kera bashyalinga mwe musinze okubera abavu mu parliament zo nakubanga zate banga lyo namba de nkolera wali mbade mbera wali ku station house kinyana mpini eh nsiberanga ko bigere 10 okuva wali power bulida chikama tugwa bawo wali chovola banzija nemba loberako nemba gama ati aha wawa nuuna atwala zino kubanga tuba tumanyi. If you want to understand power and investigate power, do not be far away from power. Kande mukali tobera walana. Na chintu. Kubanga atemanya ati ebirimu. The president yangamba nti obeganga nnyo. Era mwezo topic ya jinsomisa ngamba obeganga nnyo. Naga ne mundu obeganga mu. Na otuka ne webega nti yegwe. Tetubega. Intelligence. There is no leader who would have taken such a decision ngataina empirical evidence. Ero ya kaya na yandiyebuziza tina yomu sajono asinzide kuchi. Elabu ya seka na waka para minyaga anti bino bye muulira bye bitono. Naluma sitoge devi gambo biwe deyo. Eranze chenga kasa. Tewali chokola chota manyi. Ebigambo byogeddwa kitegeeza. Wali wensonga. Eza jazogere wako. Paka. Wetuwa ganti aa. Biwedeyo. Yes. Wampadeko babiri. Mawanda. Owamwe. Eburomu. Wangambi basatu. Woku satu. Mutembule yeba muina. Sise na mujuba muina. Haa. Bwebafunye sisi na muju chigato wango wa wali. Aliwa. Wali. Otege do. Tomanyi wali. Wali eri. Uwa. Enakasero. Wansu wali. Wa gundi speaker. Wa gulukosi ya lumeke volumuke. Deta gulukosi. Simu azukuba te wali akwata. Kubanga nagamba Kayongo nze nalaba kale Kayihura. Nindu za ina imyoni. Talina. Nga atacha ali speaker nga kwa. Okumwagana ne bya bibiri bya speaker munte bo ni bamutola mutole bati paka chibuli mulimu edachika iwe. Te wali wo grafting
nti abazungu balimba nti abazungu balimba bayise teka lya mafuta ne bagenda ne babbirako sente ne bakomawo nga parliament opposition emaze okola walkout bagala okola supplementary ya butabalika oba bwali musanvu tewaliwe bagenda kubuyikiza kigenda genda mu record nti ba walking out ne bakera ku macha ono natekawo olukiiko ne wangadya wangadya naja ne efula nga byayogera tebitegerekeka ono nakwata ababaka baffe n'abazaayo mu parliament ne bagabana sente omuudu ninache njagala kubuza waiswa tulaba president Yoweri Kaguta Museveni ajeyo ama simu ino program. We don't knight criminals in our program. Kalu kafe chimanyi ulunji nyo ntikabibwa ebyo mwite jeno si chibi kubanga katimba siulide omanyi bogena mu koti nga toyambadde suti omulamuzi agamba you are naked kakati you are not talking you are killing the program naba ulidiza balibo nabo nabona kuno kweno program tekuba muntu atayagala jeno Museveni aveko tekuliko muntu ye nine era fe wano tuzimba capacity abantu kunyika bantu kusunguwala na kuba manyisa tensi bajiba mugolokoke twetase. So you jeno gwe tuliko kujja kutoenza muna ite jeno abazungu bagano muwa kino atago chimuwe ye mwenyini nyini yatulima ati aleta bavubi nga aleta babbi no baneno parliament nga omubbi asoka ye speaker atula mu lukiiko n'ateekateeka nti kati bino biyite zino sente zange ekizimbe kya parliament nakubuuza nti bazimba kyekyo kikye bazimba ku parliament kadaga yavaawo nga bagenda kumaliriza ono bwe yajja n'ayimiriza n'ayimiriza buli kimu atotte buli kimu nagamba procurement nti emmotoka azeegulira mwennyini n'azetuumira omuwendo n'azeterako number plate muntu wawange oli ku level ya speaker n'ogula emmotoka n'ogiteekako amannya ago oba okyakakasaki bano okukwatibwa ne bagalirwa ababaka abamu abakwatiddwa ne bagalirwa kyongera okulaga nti gavumenti nayo erumye ogwengulu teyina gwangulu gwerumye gwa wansi teyinawo gwangulu gwerumye nga tonakwata oli omukulu anti olwo batandise ebiri ku fayiro bye bayina ku Anita Among bimala bino byonna yesupritendanti wabyo kwa wano bonna mutembule yali wa Democratic Party ampuliriza yaka joininga NRM tanaweza na miaka emeka tanaweza na miaka ena mu NRM omfuna bulungi aliho yakaja mu parliament tanaweza na kisanja kimuna kitundu aliho yakaja mchi mu parliament kwanga baje yo FDC ndoza aliho yakaja mu parliament aliho go bakute yakaja mu parliament abadde akozesa abantu bano nga bakozesa nga bakonduti ng'ebiwandiiko ebyafuluma ng'olirani Ismaili gwe wawulidde nti ye bamusanze ku booda yabadde agenda sinakakasa oba sente bamusanze nazo oba nedda n'eri ogwe basanze ku booda yadde amalamu omusubi bonna bakola ate kugambye nti ye mwenyini ali ku gulukosi kati babuuza bika baletewa bulu baletewa pinki kubanga sente z'omuwa omusolo muganda wange n'ogenda mudwalire mulago bayisiza budget yes emulago ICU unit balemeddwa okufuna bilioni 2 n'ekitundu intensive care unit ampuliriza kyekifo mu ddwaliro lye bakutwalamu oyo ali kutaasibe otaasulewo wa stabilizing era bwe bamuteeka ng'obaka okisijeni ne bamumonitalinga paka bwatuuka mu kufuna obujjanjabi obutuufu nadde engulu n'abeera omuntu kyetaaga obuwumbi 2 n'ekitundu mu paalamenti ya Uganda nga Mathias Mpuuga ye komishona eyeremezaayo baalemedde okuzisanga naye ye baanoonya ng'omuntu emiliyoni 5 n'azifuna mu mwezi gumu ezimwebaza obutafuna buwumbi 2 n'ekitundu
mumiaka etanu. Emergency unit ye mulagu. Emaze miaka etanu. Nge missinga 5 billion. Okuja update. Ngele waliwe bagenda. Baba budamizi. Naba sawo basasite. Taina wajanjabida. Taina giravu. Auli denti guomu. Kule embeze Mathias Mpuga. Wade milioni bitano. Bietuoke na kubia dala. Intensive care unit ye mulagu. Parliament ya Uganda. Ya feiri nzo kufuna. Ne regime ya jeno yu kakuta Museveni. Ba feiri nzo kufuna. E bilioni bili nechitundu. Okulaba nti haba na Uganda tebafa. E mulago. Obu umbi bubili nechitundu. Na ye abantu bana batula Mathias Mpuga. Sidwani Solomon. Achani. Ne omulala weye Maserengeta. Batula ne begabanya akawumbi kamu ne milioni lusanvu. Bobono nyo buwumbi bubiri nechitundu. Nofuna akawumbi kamu ne milioni lusanvu. Ampuliriza obosi gadono nye milioni lunana. Obota ambu ebitundu tundu kumpi bisatu chakuna vyoba wetaga. Yes. Tutegira ganyi. Bano bazi funanga abantu. Puga naseka mukoti na agendeka. Ne milioni bitano. Mubumenyi wa mateka. Olwale baga mantiba commissioner. On top of msala gubafunanga wa commissioner milioni atana atano. Ateba maranebe yongeza ye milioni asatu asatu. Kakati zensonga abanansi zebasazeewo parliament kubanga bwetwazoogera ko bwetwajja wano kuzoogera kabasinga bagambanga nti bawaiswa basi gobukyayi ensonga bagikute bubi ekibiina bakyononye na ye you cannot give what you don't have ensonga etukozesa ebintu bino byonna byonna kwe kutondawo enjawulo bwe bayalemu okutandika emyaka anejiise ketandike ku mulembo mwagulanyi tetandika nga amaze kutuka madalaka ketandike nga ino wesigemba na Uganda ketandike nga ino wesigemchi mbana Uganda kwanga bo jitandika nga ojitandise nokuba nti alimbukulembeze Chitegezo genda kuba n'olugendo luwanvu. Kyenagamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi alina obuzito bw'amaanyi ekisooka okulwana okujjako gavumenti eriko. Naye ate n'okuteekateeka okuddukanya gavumenti egenda okuddako ku musingi ogutabeerangawo. Kati omusingi ogwo gw'alina okusima kati. Kubanga bino eby'okugwa kweno byawedde. Nene likutaka. Hii kwa chini, tei zana kubuza mtu mlalai, nini kutaka? Ninake sinategira waiswa. Bwibaba anga bano, abatebelezi wakuba abakenuzi. Tebatebelezi wa abakenuzi. Abamu kubo baku atidua. Atengu buri yao, enteka teka zo kubaku atua. Jeno omu 7, yomu kubala gidi bano nyeleze kunsongezo. Kati wenjagaru kuburiza, kati boba badeba koledani. Biwanvu. Soko jeno Museveni yo mugamba alizainingi. Kubanga wabanga ye head of intelligence. Kafetuwa japunamu watu ya nitubiogeda. Yenga jolo ya vitegede. Uluchitegeza ina ichizivu. Musystem. Ilata ina system. Kade mwako nkafune budonji. Botuba fe kunamu watu ya bana Uganda tuwa musoka yo. Yes. Ngachimu tuwali dekumpie ebanga linolio no kutegeda. Katichitegeza anti taina system. Bambega tebakula. Iroli yaba ya gena mkoti yaba ntu waba singa. Haba ya gena mkoti yaba ntu waba kula chini. Haba singa. Kubaba ta inza kubeda nga trusting a system. Ita inza kudeliver ingeri ya nanyini wayo. Ya jiba singa 40 years ago. Tugeni mazo. Bakule dani. Ngambi Museveni president Museveni ya alizaininge. Omanje no Museveni tasemba nacho. Abatega. Atega asula ekisente asula ekisente ukitegede kakati bano yabasulira ekisente kakati bonna tiyaita betaga era bolaba bebakutte yaliho oli ya vesoroti mutembule of course unabada kosa eastern dock
okugeza ako kulaba nti akola loot ya manyi LOOT okuba nti ndi specific loot nti akola loot ya manyi ku nsawo ya Uganda kati najja ako yekobana n'abagezi najja yekobana n'abantu abamu abeyita abagezi bona yekobana nabo okulaba nti bayimirizaawo obuyaye n'obuli ako buli ku parliament nakugamba nti corruption eri kweno parliament yani presidented luli corruption yaliwe ya manyi ku parliament ku mulembe gwa bakadaga ate iyo yali ndala nti abaka ba parliament bakozesanga committees zino yes okuba nti basuffocating institutions in terms of accountability n'ebirala eranga babajja ko sente nyingi nyo na ye oluvanyuma lw'okujja kwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omuntu abadde ku kosasa abadde takola bintu ebyo Joel Ssenyonyi era kosasa ebadde etambula kati simanyi tujja kwongera okuba mu tochi nga ne ginebire ekitundu giweddeko naye wabaddewo obukulembeze obutakyalinga buli obubaddewo oba tutegereka bulungi nnyo sikufunye bulungi nti obukiiko buno bwali bwafuuka exchange nga bwa diiru yes. Oli abeera mu gavumenti n'atwala ebbiliyoni nyingi naye n'aterekayo emu y'okuwa obukiiko bwa paalamenti balike munyiga yes. Kati ezo ze zaatambulanga kati obuzibu obuliwo ate kano akabondo kaanita amongo ko katuula ne katunula ziri eziri mu bajeti ne kateekateeka kyovola babajja bakugamba twaziyisa bagamba twakola ki baziyisa ne kateekateeka obuli ake nkugambye eno sikando gwayagala oku eno sikando esinga eyajjamwa kyandijjamwa ate nga kyandijjamwa yomu kuba first high profile persons abali indicted ku high crime high white collar fraud kubanga buno obulyake obulala babita white collar bakozesa ekalaamu n'olukujjukujju okunyagulula ensi era ne bakulaga nti olyajja naga akiri muki mu mateeka yes. Kubanga ogambo otya nti abantu abagenda oteeseza bannansi babateesereza kubanga kyenaga nti obubbi bwaba batwala bwaba yenyigira mu kuba n'amabaati gwe sipiika bwaba yatwala amabaati kikyatayinza kubaamu bwe bagamba ekya nti ekyapa kya paalamenti tekikyaliwo oyinza okuwakana ne balinnya ennyonyi ne bagenda basisinkana ba investe Kenya ne bajja ne bayisa etteeka erikwata ku ggwanga nga interest zaabwe si za ggwanga kubanga owulira Anita Among ng'ayogera buli kiseera foreign interest foreigners my ticket zinibukeddeya n'ogamba nti oba alimu ku mazima naye n'agenda e Kenya n'asindika ba emissaries ne bagenda e Kenya ne banegotiating sente ne bavaayo ne sente ne bakomawo ne bayisa etteeka nga terife balinga munansi n'etteeka ly'ebisiyaga nalyo baalireeta kuba baali balinegotiatinze mu ddiiru era e London abamu baagendayo it is part of the indictment of her being sanctioned nga baagala 400 million pounds can you imagine naye ku bubbi baabe bagamba nti eggwanga lyammwe bakutte 176 billion muna Uganda byenjogerako siri mu firimu nti Anita Among yakulembedde okutwala ku sente z'abannayuganda ebbiliyoni kikumi nsanvu mu mukaaga nti bazireeta mumwe okulisa state nga cooperative ecooperative zeze zibayamba mwe bannayuganda okulaba nti bwoba obadde olima kasooli kasooli oyo abeerenga amanyiddwa bali babaletedde compensation mu abaafiirwa ebintu byammwe mwezo cooperatives n'okuddamu okuzirisa state nga bano sente bazeegabanya kino kisinga the B8 scandal waliwo akantu akalala akambuzabuza waiswakan ebiliyoni yes ebiliyoni 17 mukaaga awo wenyini wendaga bana bakwatiddwa abatali ba commissioner yes bo bakwatiddwa mm. Bo sente ba commissioners be baziba akati abo Anita Among yabayisizaamu sente yeze yatikula pitirivu oli waiso nkubulira mutembule bamwisaamu ndoza biliyoni 3 ezigenda ku akawunti naga abalina ebagenza okukola ebyo balina enkiiko ze bagenda okutuuza bino byenakuleetera wano ebyobuyaayi yes tewali lukiiko lwatuula kiri ekiwandiiko kyewawa omutwalibu tewaliwo lukiiko n'olwo lwatuula sente nga baazitwala
kati babadde balwana ne kibaita accountability running after nti balina nti atutte Jenerali Museveni amulaze essomero lyonna yalitumye manyage ennimiro ye Natasha woodi ye Janet Kataha eri mukyalo mufira abantu ye byonna yagenda awo abaana amannya kuba batedi kyati yawawulinnya ddala okugjako amannya ga pulezidenti aye teri eddwaliro taba namukyali kanziyo tandikira mwagaliza mukolo mulungi. Okay. Nekadi sinajifuna. Donajifuna. Yakuita. Bali bakuba katonga bamusanze mukubo bapekadi agalabantere mu mmere. Atenze je mikole je abantu abangi wejitu banabya bufuza abakolagana ne jaja sijigenda. Manyiru ati. Katogo mchele bayinzo kuba balese guli go baba bali abana abali balola chinyenya mutwe. Kakati ugendo gavanti wabade kumukolo kwa kusaba walide pirao kumbo nyenya mtu balaba waiswa nyenya mtu nitu walia wanye yu nitu wawachitibwa kumanga bubu lichimba chagala katena na ulide nitu wamu wadobu sao simanyame kukuveye mambuka mba chinyenya mtu usawu kumchiru buina kuyamba baliba lwade baya kubamwe dagali rienja ulu kakati ugenze kulia dagali ya mtu mulala. Eje mikolo jabo we batio. Baba bulichimba chimpe. Bitano bimpe mbitware. Gule ero mpirao. Na ulide tiria mwado mchere. Mgovernment. Nina genzo guno nyeleza kwa avde mwe hausi ya bali abantu. Biba ino kubanga baina nutrition enja ulu. Katigoja kuliolo zomiru wa pirao. Waite miezi mukaga. Tandiko kune niomoto. Mwe, ogwa mwagumu wafu mbalu mwari ya masaka ni ya gubawu. Tuagula mugule. Tuagula mugule ngambe kuli government store. Mamu wade kido ngaru enda. Katisimanyo bagu ya guzana kutavula wamu. Wabagu wabadeva planning afe tulieko. Zisijia kugenda. Kwae ogwa ulotia. Oya ulotia antiguno kwe guwabali. Okay, waiswa nga tuu nzika ndaba kade kaka nukatutuwa la tuwa gila kumanyabana bako atuwa lumali mugenda kamuli batebwa. Batebwa, abamu kubo batebwa, abalalanduza bagenda kubaja mukoti. Na hebo togeda kuchoku kwa tabana, abako atidwa, tetui nza kutogeda kubana bona. Yes. Abana banja bali makomera. Waliwo muganda nge Magala Umar. Medansa side nyo familia ya Magala Umar. Weka wempe. Wenu yalina mkozi ku KCCA. Ne bajja ne bamuwamba na kati achali mukomera bamulemera. Era bamukwata n'abaana bangi. Magala Umar yakwatibwa n'abaana bangi. Era baze balete ba mukoti denga bamanyi bulungi nti abaana abo kituufu tebalina musango. Waliwo ba Olivia Lutaya abaana bangi sijja kumenya ono. Waliwo muganda afe Masaba. Muganda afe Masaba era njagala okwebaza Mr. Joe ne timu yo olunaku lwa Joe nalemeddwa okubegattako. But thank you very much for the protest meetings and protest discussions that are taking center stage about our people that are being abducted, especially media personalities and others, the political prisoners. It's unfortunate. I was bedeviled by the internet. I was not able to get you. But I want to thank you, Joe, and your team. Mkulembeze wafe wa Europe. Webali nyo, webali didala. Emile mjo naje mkola. I hope Sweden is good. Mwena mwena mwe bali nyuba na Uganda bali yonaje muli okulaba anti mwasitukiramu okulaba anti Uganda eno ya fenna. Uganda tulina okujitasa kayongo kikwa senna ku era bodde mabega n'otuula n'owuliriza abantu betubadde tuwe ekitiibwa olaba ngwena ekyokola ky'amaanyi mu kukyusa eggwanga kubanga ekimalamu abantu amaanyi be abantu babadde beesiga. Okubanga obwesige bwabwe ate bufudde ttogge kuddakika esembayo. Naye twagala okakasa bannayuganda nti tugenda kukola byonna. If it needs doubling our efforts, we'll double our efforts. If it needs tripling our efforts, we'll triple our efforts. Naye ffe lumwazisa obukulembeze
tetugenda kubatiitirira, tujja kuvayo buli kiseera tulambulule ezensonga nga bwetunabatuzirase. Tetubyogera because tetusobya, era ffe abamu bwe tusobya tubabanga okwetonda kubanga kozi nene okusinga individuals, naye tetusobola kuzimba kye tutayina. Eggwanga lino lyetaaga abantu abagenda okufaayo balowooze ku balwadde, balowooze ku baana abagenda ku ssomero, balowooze ku nguudo, balowooze ku nsula y'abantu, balowooze ku mirimu. Olwaleero mbadde njogera n'emikwano gyange ebbanga ddene nakolagananga nabo ku NASA. Gavumenti we njogerera olwaleero directive ya General Museveni eri nti gavumenti ekyakola na bantu ba NASA. Contract baziwa New Vision, endala ne bagiwa public printing gundi publisher Uganda Publishers. But omanyi nti client mu business ENC eba government. You can't say you are in a private system nga mu expecting a local date nga mwewola ku bantu wano mu ggwanga ate ne mbanga mugenda kwezza emirimu in a form of monopoly government ejeze ejikole olwaba aleeta ebyuma ku NASA. Okay? Abayina okola emirimu egyo gyonna. So munnayuganda tolinda bokutuukako kati ero njogedde ba NASA. Gwomanyi abantu abavudde mu business because of that. Kyokka tolina capacity creating emirimu. Yes. Kati ate weefunza buli business ekuriatinze emirimu egy'abantu abakoze local skilling. Twandibadde tutapinga kweyo knowledge noga nti ku NASA eyo waliyo omuntu gundi obukugu bwe bwasusseho ne ku bye yasoma ne mumunaitingira awo ne mumuelevatinga with that experience. That is where the advancement of countries is coming from, okulaba nti ba building on their abilities kwebyo bye balina. Banaye kye kitulwanya ffe buli lunaku okulaba nti tufuna president w'omujiji gwaffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okay. Bajita Pal FM 10.79 ekula eri omuntu wa bulijjo waiso kano nakukiriza nkakubuuze ku lwabawuliriza. Yes. Waliwo abamu ku bakungu bana kibiina kya NUP abandi agadde ogende Masaka ku mikolo egyategekeddwa naye nga bagamba oba naalinnyayo muyinza obbalaba obubi. Nsonga eyo mugyogera kooki naddala gw'omwogezi? Kaakati ffe mu National Unity Platform tuli basajja bakkiriza era twagala nnyo Katonda. Yes. Naye ate ekyabuvunaanyizibwa mu kwagala Katonda era okumusinziriza mu kwagala. Yes. Kiba kya buswavu singa ogenda okusinza Katonda ate ng'omusinziriza mu bukyayi. Nabwe kityo tukyanoonya okufuna omukisa okusinza Katonda mu kwagala. Nga mulimu okwemenya n'okwenenya. Bagende tembayinako obuzibu ku mukolo awo wenjagala ewali ekinyusa? Kayongo, kyogamba bye njogedde byonna tobitegeire. Ngukobye nti twenda ino okusaba muku okusaba kibumba. Yes. Aye twenda okumusaba nga tuli mu mukwano ti bukyayi. So tukyanoonya omukwano. Simple. Kitegeeza omuntu nze gwe njogedde naye akitegedde. Ne lead of opposition ya declare nti ekisooka okwetaba ku mukolo ogwo tekyandibadde kibi naye akyetuuma kye tutakkiriza nti kyali. Akyetuuma kye tutakkiriza nti kyali. Ye identifying nga commissioner wa parliament ate ffe commissioner wa parliament tumanyi zaake. Kati kiba kikyamu gwe ogenda okwetaba ku mukolo nga n'abantu abaguliko beeyita kye batali. Kyenkugambye nti tetwagala kunoonya Katonda na kumwagala mu bukyayi. Twagala okumwagala mu kwagala ne mu ddembe. Okay.
kalada kafemba yo enteka teka yetendekero limu aguddewo eri ekibiina kyammwe abajjo okwewandiisa balina kuba na buyivu ki tuyina emitendera gyonna esatu tuyina abayivu be elite kubanga abo ate programs zaabwe zijja kuba za njawulo tuyinamu aba informal sector ba food soldier abatagenda nga kuwadde mu kibiina wadde kusoma ali ku be abo bonna nabo batawakola mu jiji jyangu kasatu n'abalokusunsula nitwala ining obuvunaanyizibwa abo na biki byeyagala okuyiga n'okubeera awe tujja okutambuliza naye okusinga ddala okusomesa ennono eya National Unity Platform eya People Power n'okuzimba ensigo eya Uganda empya egenda okweyagaza ng'abakulembeze bakolera abantu era ng'abantu bakama babakulembeze so si abantu okubeera nga be bakama abantu okubeera nga abakulembeze be bakama baabwe ng'ate abantu abakulembeze bekolerera bokka toyinza kubba ggwanga nti gwekole supermarket abatawagira nobe ggwanga nti okole nasale abatawagirwa NUP bakirizibwa okujja okubangula enfuga ennungi awo kutendekero. It is the National Unity Platform School of Leadership. Kakati ekigambo kyo kitegeeza nti olina okubaako ekyNUP. Sibula waizo. Njagala kusibula mwenna abatuwuliriza, njagala okusaasira abantu baffe mwenna. Tugenda kujoininga Mama Lina Zedriga ewaka egayaza. Njagala okusaasira famire ye, njagala okusaasira famire ya Kabogo, njagala okusaasira abantu mwenna abalwadde naye okusingira ddala njagala okutumirako omwe mwenna abali eyo nga mujjanjaba abalwadde ba kansa. Manyi nti muyita mu kiseera ekizibu ennyo. It is an expensive painful process. Ate n'eggwanga terifuddeeyo nnyo okulaba nti abantu bayambibwa. So ate n'obumanyi ne sente naki naye nenjagala n'okutumirako abasawo abajjanjaba abalwadde ba kansa mu Uganda mwebale kwewaayo. Olaba nnamba ziri amaziri disturbing abantu babeera wali nga bavudde esoroti bavudde wa era ndooza mu gavumenti ya Kyagulanyi bitu tujja kubikiriza. We must make sure to decentralizing obuweereza eri abantu baffe aba bulijjo. Idisikatende twamutumidde katende mwongeze yokombati egolorekeka angambye era yankunyanga nti kombati eyo ebigambo byogenda okwogera byetaga mu kombati nagamba nti natenda kuzino kombati eno eriko emiwunyo nagamba voila tunabonana akuniga kale kasako nti ananiga nange ninga nti mimi nakuja banaye mwebale kubeera ku programu eno mwebale kutuwa amaanyi mwebale kuwuliriza naye saagala gwowulirize waiswa kweno programu ngowuliriza kunyumirwa nedda njagala kuliko n'abakesi abakesi ena abakesi mwebale naye ate abakesi abo bwe bampa information ne banga nti leero ali ku glucose naye kati oba ali ku kisimanyi kubanga abagezi be bonna bataddeyo ddanjabala toyinza kukeera ku makya Ntamongo. Omanya Ntamongo yagamba yasuubiza ababaka ba paalamenti nti agenda bazaayo mu paalamenti kati abasinga abadde bamutya kumbe naye tadda mu paalamenti. Ate nakugamba Kayongo bino mbidde mu wano wabangi kubanga taina lunaku luwasanga mukwewaayo okwe nga kuddiridde olw'ebyensi kubanga omuntu akulira geeti emirundi mingi baze ne basaakinga offices zaffe naye singa mba n'omuntu nga munafu mutima ate asobola okuyambako omulabe okusanga kyananoonyerezaamu naye abadde akulira geeti eyo wamu ne banne era ng'akola bulungi nga ttiimu era nga yateekawo enkola nga newe ba motoka ya mumyuka wa Mwogezi bwejja asalawo nti kati kanjikebere kati sijikebere. Yabadde yateekawo eyo enkola era ffe mu kibiina kya National Unity Platform ate tugoberera nnyo eyo rank and file. Yes. Era ng'otuuka ku gate ne bakebera n'oyingira kubanga yeyo enkola y'ensi engunjufu. Siga nti gwe deputy spokesperson ate ojje oyingire buki
buyingizi abadde gento nyo abadde muntu awa abantu ekitiibwa atenga naye yo ekitiibwa so tusaside nyo mchala we awamu n'abaana be ne aba family yonna nti inna lillahi wa inna lillahi ya rajhun ate ekiro ekyakesezo olunaku lweggulo deputy president wafe Lina Zedriga yafiridwa mutabani we dalo mukulu yafuna accident bwamala okufuna accident yagifuna deputy president alina mu kuziika Kabogo nga kikiridde kibiina mu mambuke zombo kyamukusambinti olunaku lwa lweggulo yatuvudde ku maaso era nja kusaba tuweeyo eddakiika emu kulwa bannaffe abo kulwa famire ya Kabago naye ne kulwa Aaron mutabani wa deputy president w'ekibiina kya National Unity Platform naye eyatuvudde ku maaso bamusabidde egayaza ajja kuzikibwa olunaku lwokuna naye tujja kugenda maaso nga tubibategeeza so nja kusabayo obutikitiki obukuba nga tusirikiridde nga tujjukira era nga tusabira emyoyo gy'abagenzi Mukama agiramuze kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kayongo waiso maulire birungi si birungi maulire naye twayambale koti yabalwanyi koti no feno tujitegereza dala chovola bajizanyiramu tumemvunja kabisa awatali kusaga kona dirungo jide mukombati ne birobi ebyo byenyini bibi nini lero kusomesa lero kubulira mazima kuba bulijjo bulijjo getugera yes. Naye manyi disikate ndoyo era Mukama Katonda amumpera obuwangazi obukirane ku bwange kubanga bwe bampa obwogezi nakongulajuretingibwa abantu bangi naweebwa amagezi abantu bangi naye ate yampa teke kati ategu yinza obutabitegeera naye erabye ebimu yanga nti bwebanga ogende wakayongo nti ye wegamba olulimi ndukwasiza omusaayi gwa Yesu ye nabiisa tiago etekawo nabiisa olulimi ndukwasiza omusaayi ndutadde musaayi gwa Yesu lwe luba lwogera so olumu mbeera wano nenga musaayi gwa Yesu kuba buvumu ki obwandigambye nti anita mungu is a mafia ng'olaba eggwanga ligenda the trials and ebanganye no kogera oluzungu program oli yakubidde simu omukyala yakubidde simu ali mukatale oba yadde mukatale kawa nanga asewo tukuwuliriza yadde ne edi mutwe yadde ne edi mutwe edi mutwe nkutumiddeko nyo edi mutwe kwali edi mutwe kwali abawuliriza edi mutwe tavako don sheriff tavako mbogo mugeto kati kwali atudde ne kati bamanyi nti bali ne president kubanga twafiridwa yes. Nenga baba kwebali sevensi nsiyo ndeba kwino program Kayongo ate president yabako kati gwani atabako katoma nyinti ateba bijja kuno ne bitambule walala wano basinzire era wano wavagali nti parliament ibadde itaga kuma ko muliro ne katanso kuganti ati tujikuma ko muliro tuina mu abali nensa tulinamu abantu abakyali abantu weso ontegedde bulungi soko kamaliriza ku parliament kati tekyetaga kuma ko muliro tulinamu abali naki abali nensera njagala kuyuza yeza bakaba National Unity Platform okubanga temutuswaziza chikulu nnyo twandibaddewa twabaswaziza batya but mikono bagitaddeko echwali kuna kirabe kulika batata deko wa NUP abogenda bambo zanti huyo iko wapi oli ku kipya kine kyasi kikubo gwebuza bali era buli anaabataliiko nga tumuwa ensi kooti y'abantu
ako kajukira nga tukasomesa wano eh. Mu nyingeza sura 7 kichagula yes. Nyo kujjo omusango gwe mu bantu omwenda naguza mu banansi yali amazo kulaga nti asaze line bidya bivudeko eh kubanga bali bateka waka koligo eh nga bagamba nti ebatuka nokumuga nti byo nogenda kubifirwa enyumba genda wanekamo cha wetu yogenda genda bagenda kunonya bulicho waliyo baddeko nacho bagenda kuchitwala no mukazi bajja kumutwala toja yo musango biruzo zimanyi nina inagamba nti nze na ingira lutabalo natala yo bulago kufa kata ate batandika ebintu byo byagaza byo cheche ngasina dembe yes eh nagamba ngujeyo iranze kubendi kunyumiza okweta lokwali awo gakuvudde yo kuba bali wabali bamaze okumima mu luseke eh naye yavawa Kayongo yavawa nange simanyi ali bichi kwali bobi oli bichi oli bichi bobi who are you what are you kwanga ze buli wekola review and this is not out of excitement by the way yes when you do a review and a thesis of Uganda's politics emyaka jamaze mu bukulembeze bwo kumamulako na chemalira muwe credit ero sasile n'abakulembeze ababaddewo how much they were fighting against a status quo nga eri embedded nga eyingiziddwa mu enjala eza nakyemalira mu nkula yaayo abaka ba parliament basinia ne bakola fojale abaka ba parliament basinia ne bakola fojale fraud fojale muchi atete wawulide biwandiko byebogerera basemujo ebitaliyo ex gratia okay mu budget yes. Ex gratia yes ezaba speaker never former speakers yes zaisibwa era zatesebwako walito sobola ku discussing ex gratia noji discussing noji gatika ne service benefit ezabantu abasavinga ontegede bulungi yes kati bano ne bajja ate chokubiri bagenze mu chetuita fishing expedition omanyi in fishing mukuvuba nze vere busoga ndi waleke Victoria ate ndi kumpi nichi no mwegana hilo chiri bwechiti mukuvuba akatimbo kasula munyanja nakugambe ni UPG nyanja buli ekifu kijja kuda kuchi awuliriza dayo katabo ke nabagambe ensonga za fezili ezisu de government yen ten yupi nyanja buli kifu kijja kudda kunguru twala wali kufoja lewo ontegede kakati benefits zilimu mu mateka yes era zilimu constitution gratuity alimu constitution okay naye mwami mpuga yatwala sente nga savinga ne mu kifo juzi yabadde ku NBS nagamba nti sente ezo singa yali asigadde ku bwalopu yes. Zandizeyo mu treasury bana Uganda muulirize interview za basajja bano era muyambe ko bana Uganda byenjogera wano mu bigatte abantu basobole okunnyonnyoka obulimba bw'abasajja bano kuba ebbanga ddene babadde balimba naye nga ffe tubalinda boogere we are marking their interviews yes. Fojare gwe tuliko kati ate nga tuli ne ku interview yes. Akugamba nti if he had maintained the position of Lope nti singa yali asigaza ekifo ky'obwa Lope nga Kyagulanyi tamulabuukiridde nti bano bali mu kusuula nsi yes. Destroying the third arm of government, destroying the democratic principles of this nation, the doctrine of separation of powers, enyinga eyo kubanga bagimenye bandi badde nga be baffe. Ompulira bulungi nakugamba nti benefits ezaabwe ne service award babiso omulundi gwe gumu ekitasoboka kubanga benefits ziri mu constitution. Gratuity ali mateka gaabwe ne mateka gaabakozi abalala bonna
era ne weyandi ku ne wazandibadde nga sente zo nyingi ate era mpuga zazifuna azafuna gratuity ne ku milioni yana abalala baziyita ki gratuity bobo jukira kakati bagenze ne bakwata olupapula ne balufojinga nga mulimu baloya Anita Among kubanga ye top mafia Batu uzoru chike wa Anita Among nga mulimu ba top lawyer Asman Basalirwa Medard Segona Ibrahim Semujunganda kubanga baba balu wakana let us now investigate the document Semuju lawyer mwogezi wachi no kati kile kigena mazo mwogezi wachi no ba mu protecting owawe let them protect theirs but we go after this of NRM never forging echiwandiko che baforginze bobo interestinze mu kintu kimu na ye alhamdulillah mukama katonda fotwaga debyo nabye togeda bamalande bewe mukabe nyini yawandika ate yaiti yasoma kubala gubale to kuandika kushiwandiko we bamugamba kuandike emilioni ebina yawandike mitwala ana ate baline besa sule milioni bina zifunanga ne munda akimanyi nti wali bubbi wali wakalala kesi na bakutegera wayo era lwati yeka yayogera kubanga yaloza nti yekasobola but all these three we want them to speak olababa binakwatagana nabanja ali ku public recording akugamba meeting te yajirimu yabiulira maulidi yes ebi yabiyogera Masaka nga wali wone bana dini abatudde ato neje na kugamba te yabirimu Matia Kasaija ali ku record nga yogera ne bana maulide nga yogera nabantu abenjawulo nga gamba ne tabimanyi Essente za withdrawing ba through sacco bino tubyogedde banga lyonna tutudde namwe mu nkiiko zonna tudibetinze namwe ebanga lyonna tewali kumwe yali avuddeyo n'agamba nti this money had been passed olumutu de basajja mwe abaswavu baloya nebitiba byamwe mukomyewo walikuwa kanto mukomyewo mutugambe nti fenato tumanyi che tubadde tuogerako ekyo kubiri ani yakugamba kino nchizemu ebanga lyonna nti parliament enjoys immunity from liability mugamba mwasoma ani yakugamba nti bye mukola mu parliament mwenjoyinga immunity from liability era ani abagamba nti temuina individual culpable buli omuntu aina individual liability ku bintu byabakoze ng'omuntu nga byengenze mu fraud buli muntu biba bimuvunaanwa ko nga ye oli protected kubiri byoyogerera mu parliament yes nga parliament eri mu plenary parliament egena maso ebyo oli protected neto sobola kugamba nti as a member of parliament ogenda kubba sente z'omu w'omusolo ozegabanye kubanga ekyo nakugamba bakiyita white collar fraud si mwe musose eno scandal eziri mu parliament eno scandal esinga ya obe umanji baita ya obe the pension scandal eyo jimanyi the pension scandal eno esinga ya obe eno esinga ya obe eri ku parliament eno scandal esinga ya kazinda Hino skande liku parliament is in trillions of money. Kintu chinene buwe chitifu. Hei. Ebaluwa jetuwa soma wano. E billion juju kilasa. Yes, yes. Katatema mtembule wewe kwa atideji. The money had already been stolen. Waluwa kantu waka. Uju kile baluwa mtuwari buji ya fulumana ya wano. Hei njita. Hei mili wali investigation. Mzuju kilangu gama mtuwari. Tuwari biasi. Hei. Kubanga gwedayo manye chenkugamba okugamba nti bali mbensi ne ba withdrawing sent amounts of money kuliso bola alikuchupa toyiza musanga watu onanga inachayogera owayanga ni bayinongo bagaine amagombe gali bali awabe gomba oyiswa kubanga tujja kuva rush tubanyumiza bintu bino dinaka ntukinjagalo lungamie so elifo jale yes eyabantu bafu Iranga tuchalia kufuza. Iranga galagamba bana Uganda bonna bonna temuulizo omuntu yenalete kibozibozi gemuli okubadongowaza nti bino ebintu babikola mateeka.
bino tebiri mu mateka ate si bya buntu buno bwali bubbi era tebabafuula nti mwe temutegeera lwaki ebbanga eryo byonnanga ensonga eyogerwako bannayuganda abawuliriza leedi eno tebaleetanga ansi eyo segona mwamulira ku NBS ng'ayogera n'atuuka n'okubuuza nti twetaaga tumanye sente ki ze batwala ni ze batatwala lwaki teyagamba nti zayisibwa mu bajeti awo wennyini gwe mbadde nina ekibuuzo kyange wayiswa nti ku baana abaakoze fujale oŋŋambye nti omukugu Asumani basalirwa mu by'amateeka yabaddeko ne Medal Bega Segona buli akyogerera aba yabaddeko kubanga beboka abakimanyi ne gundi ne honorable Ssemujju Ibrahim Nganda lwaki Segona teyabawabudde nga ate musajja wammwe when you pee okuwabula bani bali aba badde bafojeringa ekyo katolina kibuuza yesagala mwogerere kubanze kyenjagadde okugyawo kwe kugamba bannayuganda nti ebintu ebyo byali mu mateeka mu paalamenti ensonga eyo twajogera wano ne tukugamba teri mu mateeka ate niwebanga mwe mwagiyise engeri gye mutandise ogiyise ya mancyolo sente mwazifuna ddi mwamala kufuna sente ne mulyoka mugiyisa ani yagambye nti bino byafujjale ate nze nkugambye Alex Waiswa mufumbiro bayira otya muna iwe oloza ebinomva ere byabwerere iwe wuliriza puloguraamu eno bukalamu nakugamba nti pointi emu egenda esudde jeno Yoweri Kaguta Museveni finali kyagulanya okutwala Entebbe lwe lutalo lwa paalamenti ne bannayuganda ne nkugamba tewabangawo mu nsi mukulembeze ku levo yonna okujjako abaana b'abadikiteeta betumanyi nina abaana b'abajeno Lafayette tebaakola bwe bati tebaakola bwe bati ono abadde asinga ne Mobutu yagula emotoka nya yagula emotoka nya yagula S5S oba S500 brand new omwaka oguliko 2022 olunga yakamala okola ki olunga ali mu buyinza ayingidde obuyinza teyakoma awo n'akolera birthday omwami we n'amugulira Range Rover eriko biri abiri mu ebiri yali biri abiri mu satu biri abiri mu ebiri biri abiri mu ebiri biri abiri mu ebiri teyagula yeeka naye ne yeegulira abaka ba paalamenti aba komishona nga baamala dde okulya ne batandika nabo ne bayimirira wali ne bali siving ekirabo kya birthday eky'omwami ku ssente z'omuwa omusolo ne nkugamba wano Kayongo nti munnayuganda awuliza puloguraamu eno mu katabo kaffe kali the downfall of General Yoweri Kaguta Museveni and the rise of his excellence Robert Kyagulanyi wandiikamu nti point emu ku zo was the luxurious nature of the mafia speaker the luxurious nature of the mafia speaker kubanga tena chemalira tazanya ngono na chemalira akweke njeru chobola jeno Museveni yebuli bomulaba bamusati eyo yoka nagamba teno ya naitiru simanye no bazikolera wano ne wabate bazikolera wano yajja jitumanti ya wano ekulowoze senti si ya bay ne nga senti zatwala gozimanyi irwa chikula bakuba ko side emu bwete akulaga chintu chimunte nefe hoteli wanu tujimanya nti hoteli eno chifananye chonge cha jaja bateka mu chinene nyao aunga waliwo chinene nyo nti ay revenue njaka lagina mwadhan nenga sina ngeze mwadhan nga sina gina mwadhan banu wabatandi soku kutana bino okulina beni upi mugenda abeni upi ba mugenda kubaita mukachika kakwasibwa ke Ebe sivya NUP, ebe sivya NUP, NUP, era mubine ebintu bya fojale ebyobuli akobuli ku parliamenti, Kyagulanyi Robert Ssentamu president wa Uganda omulonde twagala okwebaza mu butongole. Webale kubeera generation vision bearer. Bwetukinyonyola abantu nti gw'olabira wala fe amaaso twagakulekera nti obonera wala buli omu aba alowooza twogera bwogezi era abalanga bagamba nti we are excited tubawulira. Naye kati leero bw'abanga ensonga eno emyezi etaano emabega abadde avumibwa abadde ajojobya ajojoza abadde ablackmailingibwa buli muntu nga bamugamba ensonga yali gikwase kisadda kikulu kati owulidde abantu bali mu poliisi otowulidde nti bantu basse ku poliisi aga speaker nkubuulire gye yamalidde
Nkubulire gye yamalidde. Katogenda ku sawas nali ku chupa ya glucose. Kanzi jitandikira ako. Kubulire. Era mwana wa glucose. Eh? Yeah. Mwana wa glucose ngambi tine yayongeza. Ati na yasoma. Tunabadde ategula. Eh namwanda. Muno bukuluma tebujanga ko kubana yamanyi nti mami kati pulesa kazi ino wa glucose no wagundi kazi wakala kazi jetandikira.